رسول الله الأمين محمد صلى الله عليه وسلم الذي أرسله الله إلينا بالهدى ودين الحق وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه أجمعين. بسبب أبي بتيبوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kakati tukomyewo mulundi gwaffe omulala ku mirundi emingi gye tubeera mu kifo kino. Ffe mu wiiki tubeerawo mulundi gumu gwokka, naye neebaza bakadde bange bashiyuuku ababeera wano, kubanga nkimanyi nti guno gwe gumu ku mizikiti egirina enkizo. Abakulembeze baagwo bafuba nnyo okulaba nga buli lunaku wabaawo ekiriibwa emyoyo gy'abagoberezi baabwe. Ekyo kikulu. Eriyo emizikiti egimu egitafaayo. Mulimo gw'abakulembeze b'abasiraamu mu kitundu ekyo okulaba nga imaamu buli lunaku ajja ayimirira mu maaso g'abasiraamu abeeko kyabagamba nga kya ddiini. Bw'abeera nga tasobodde afuneyo abawalimu bajje bagambe abantu ebigambo ebikwatagana ku ddiini. Emitima gy'abantu bannange wallahi gyetaganye eddiini. Emitawaana gyonna gye mulaba egituukwako abantu gibatuukako lwa mitima gyabwe kubulwa ddiini, bifuba nga temuli. Omuntu kasita amala okufuna eddiini n'agikiririzaamu n'agiwa ekitiibwa, n'abakulembeze bennyini banguyirwa okumukulembera kasita abeera ng'alina eddiini. Mukitegedde Buluganda? Naye omuntu atalina ddiini mu kifuba tagirowoozaako, tagifaako, na bennyini abamukulembera bamusanga nga muntu muzibu nnyo wakulemberwa, kubanga aba afumbekeddemu amayisa amabi, amavundu agakaluubiriza buli omu. N'olwekyo twebaza baganda baffe abalabirira ekifo kino olw'omulimu gwe mwasalawo okukola ogw'okubeera nga muyita abasiraamu seekagundi jangu sheekhe najja, seekagundi jangu sheekhe najja, ate ne mubeera nga mulondera ddala abawalimu abagamba abantu ebintu eby'omugaso. Ekyo kirungi. Nsaba Allah tabaraka wa taala abeere nga akibakuumira. Ekyokubiri nkyogera bulijjo, kikulu nnyo baganda bange okunyweza eddiini yaffe ey'obusiraamu ebbanga lyonna, obutakkirizaawo kintu kyonna mu bintu bya duniya kujja ne kikuugula ne kikulaganga obusiraamu obutalina kinene. Ebiseera biseeko emyaka mingi twajja ne tufuna ekikangabwa. Ekikangabwa mukimanyi? Ekikangabwa mu Lusoga bakiyita bati kikangabwa, tebakyamyamuko. Alwayogedde munyambe Hasani alwa Hasani, ekikangabwa kye ki mu Lusoga? Wangi? Ekyekango. Alwayogedde ekyekango tekiriyo nti ekikangabwa nga kubanga naffe mu Luganda ekyekango tukiinamu, mu Lusoga teriyo kikangabwa. Nina abasoga bange wano bannange naye ya rabbi sibalaba batya okwogera batya. Omuntu gwenkakasa atatiiririra lulimi lwe ye musoga. Omusoga mubeerawo nga kasita akakasa nti oli Muganda ayogera Lusoga omuddamu mu Luganda ye tafaayo, balinga Basumaali. Kale nno mbasaba Basoga inshallah mukinoonyerezeeko ekikangabwa mu Lusoga kiki. Anaabeera kizudda gye wali wange ku dduuka kimbuli. Manye ennaku zino mu kusoma Lusoga ennaku zino mu ddarasa
ya Lusoga kubanga nteekateeka okubasenguka mbaviire mmwe bannakampala ngendeeyo Busoga nebeerereeyo mpulira mbakooye okitegedde kooyedde ddala nagenzeyo Busoga nasalidde ejjuma mayuga eyo wansi ekyalo bakiyita kyerabidde ya rabbi kyerabidde kya Lusoga gye nabaddeeyo mu mayuge mu tawuni oyisaamu n'ogenda wansi eyo naye obwetaavu nabusanze wallahi nga bw'amaanyi era neŋŋamba nti abaseeka befulukuta mu Kampala tusomesa ki mwenna muli bawalimuwa era tetulina kyetuogera kipya naye eri nabaddeyo nga buli kyonna kyoyogera ekyeddiini balaba kipya beetaavu nnyo ate nga beeteefuteefu okusoma eddiini kati ŋŋenda okitegedde Sulaiman era we munnoonyanga nga simundaba ndi eyo wansi ate tutaginoonyamu kyabuluganda masabudo obwokulya amasappe bwatuyitako ekibuga kibeerwamu bali baki bamasappe nabeerakaawo mashallah neyetoololamu awo abamu nalowooza nti olwakoze eddiini okitegedde kati fe tugenda eyo kusomesa abantu busiraamu twafuna ekikangabwa saaliwo nalina gye nali nyeeza okusaaza ejjuma musiraamu munnange nakubira essimu nanga nti kakande tufunye ekizibu nti ye omusiraamu gundi alinnye kadaala k'abalokole n'alangirira nti alokose yali musajja mumanyifu nnyo era nga ddaayi ng'ayimirirako omuzikiti n'asomesa abantu obusiraamu era waliwo masigidi emu nagibeerangamu ng'asomesa oluwarabu qawaid endoga al arabiya masha Allah nga muvubuka mulungi Allah nga yamugabirira ekyengera kyekirevu kyetuliko nti eddiini mugikuumire ddala butiribiri tokkiriza kintu kyonna mu bintu bino ebirumbagana abantu mu duniya kijje kikusuuza eddiini ekyo kyekissa enjawulo wakati w'omuntu akkiriza akhera n'atagikiriza akkiriza akhera amanyi nti entanda gy'alina okutuuka nayo mu maaso ga Allah ku lunaku olwo erina kuba ddiini abantu bano Allah bwe yagerera tabaraka wa taala abataliimu ddiini obulamu bwabwe bwonna bali ku duniya bannange sibe kiri buli pulaani yonna gye bakola tuteekanya enkiko ze batuula ekiro byonna duniya gye bagenda okufa enkya balekewo wallahi Allah yayatuza omusiraamu ekigambo saba Allah mukuume omanyiza emikutu gino egyamu egyabavubuka siyita ku bintu bikulu nalabako omuvubuka omu gwe bayita Saddaamu mumanyi Saddaamu ono ow'eddagala akolera wali bajja ne bateekayo ka vidiyo ke nga kakadde kadda yali akyalina muvubuka muto ng'asoma kutuba yali atulaga edduniya kyeki yayogera ebigambo byali bikulu naye nga ati omwana omutono nga Allah yamwatuza ebigambo eby'amagezi yagamba nti okumanya nga edduniya terina kyeri abasajja abalwana Sematalo asooka balina be balwana nabo ne babawangula bali ne bawangulwa n'agamba sheekh ti naye abawangula n'abawangulwa bonna bali mu ttaka tewali alimu naga nti omuvubuka nga ayogedde ekigambo ekyamagezi bonna abasinga amaanyi n'abasingibwa tekuli n'omu akola ki kakati baali bafaaki era ku bonna ani yawangula munne bwe kibanga mwenna Allah bakutte n'abazingazinga n'abassa mu ttaka kyobalaba nga nsekerera omuntu akwata munne n'amutta olw'edduniya nseka nenga nabo omuntu omujiga ataliimu magezi omusajja ono gwotta olw'edduniyayo aba agenda kusookayo busoosi enkya ng'ogenda omusangayo edduniya tebamalamu abuluganda tebasuuza ddiini yamu omusiraamu agamba nti gundi yalokose okumanya yalokose yalinnye ku kadaala k'abalokole n'alangirira nti obusiraamu abuvuddemu ne bamugamba nti okukakasa nti ovudde mu busiraamu kkiriza tukuggyeko ekirevu ng'abantu bano bonna balaba
njiri yali yamaanyi eyonakolo ne bamuggyako ekirevu saba Allah tusaasira buluganda edduniya etutawaanya nnyo edduniya etutawaanya nnyo sakkiriza kuba nali mumanyi netandika omunoonya Allah tabaraka wataala nagera nemugwako eyali ina ekirevu nga kingi ngaekya Sheikh Kyobe ngaettamakalo alinga mukazi nemuga nti muganda wange kyekyakutuukako musajja watunga akaaba maziga saba Allah musaasire nanga nti kakande nsabiraku Allah nsonyiwe sabiraku Allah nsonyiwe naye duniya eno Allah bwakusaasira nogiwangula netakuwangula obonye naga nti nawanguliddwa awantu watono ate wallahi nga watono nawe kenyini osobola okuwangulwa yangambye nti mbonyebonye ebbanga ddene nga noonya visa ey'okugenda America mukitegedde mbonyebonye ebbanga ddene nga noonya visa ogenda luddawa America kubanga eriyo omuntu alowooza nti ogenda mu America mashallah nengenda ku America nembeeri nga ne bwekiba kimwetagisa kugenda ng'atambula asaatuuka bwati kasita abeera ng'ekkubo lyako terimutwalawa tafaayo tusaba Allah tusaasira tutaasa obujega faanana bwe butyo musiraamu aŋŋamba bwe mbonaabona ebbanga eddene kyenava njogera n'omusajja omu mulya Ibilisi bwetubba ennume y'ekigo netusuuza eddiini kyenava njogera n'omusajja omu nanga nti olaba abalokola abo nti abo abalokola eddiini eva mu Amerika mulimu abasumba nga bwageza n'akuwa akabaluwa wakati akaliko sayiniyo wonna bwogenze mu embasi ya Amerika bakwerawo visa kati olw'okuba musajja wattu ekyali kimulinnye ku mutwe genda Amerika nga mugatwalayo bwe yatuuka eri akasajja nga kamukwata obwo kamugamba sisobola kutwala Amerika nga toli mulokole oyina kukkiriza kulokoka bw'onokkiriza okulokoka nga nkuwa ebbaluwa ng'ogenda ofuna visa khalas musajja ngadde ewaka kaga nti obusiraamu bwange kati sheitaani gye mukuba akasaala akokubiri emuga nti okulangirira nti olokose kyangu ng'oyatudde ku mumwa naye mutima ng'osigazaki obusiraamu ekyokubiri bw'onootuuka mu Amerika ogenda kuba musajja mugagga masha Allah kuba eriyo abalowooza nti buli abeera mu Amerika abeera muki mu Amerika eriyo abasula ku mbalazi tebaliyo eriyo abagendayo okukola ssente nga banaku bafuge atayinza nakudda wano nga naawe ali wanakwegomba mubuuze bannamu abali zennayo mikwano gyange ababeerayo mwotegeta buluganda ng'omuntu bw'asobola okubeera omwavu e Uganda ne mu Amerika asobola okukola ki kwavuwalirayo ate okwavuwalira ku bugwiro yavuwala bubi nnyo wallahi bubi omusajja kyeyakola ki kyeyakola nga akkiriza nti nzikiriza naye ng'agamba nti nga nkwenyakwenya omusajja amugamba nti olina kulangirira ku lukiiko lw'enjiri tukakase nti otugamba mazima ngaddayo wakati ya rabbi nangirire amubuuza nti evisa ngifuna ddi tigwe kasita olangirira nti olokose nga nze nkuwa bbaluwa ng'ogenda kwembase nga bakuwa visa ng'ogenda musajja wattu Allah amugerera bino abyogera tuyimiridde bwe tuti Allah amugerera tabaraka wa taala agenda mu kifo ewali enjiri we sijja kwogera yenna ensonyi zimutta yebwalabwala kireva akiina khalasi nga gyalinnya ekituuti bwalinnya aleluya noza mulaba aleluya obutabuli kyalokose kati abasiraamu abaali bayitawo baga nti ani oli wallahi bagenda okulaba nga bamumanyi Allahu akbar walillahi alhamd nga bamumanyi kakati ebyaddirira byonna biwedde ekireba akigyeko atandika kutambulira bbaluwa emuwe bwafune visa akola atya agende
bw'atambula ewikisinga bbiri ng'omusajja amugamba ti vizazi zonna baaziyimiriza naye ogira osaba naffe mu kyaki yaffe okutuusa lwonokola otya lwe zinajja. Allahu akbar. Era teyagenda tuyakola ki? Sitaani bweto bwe tulese eddiini, bweto bwe tufiirize eddiini. Munnange tomanya, wallahi osobola okulowooza nti kankole kino nfuuke ng'ali ebweru w'eddiini naye nga nja kuddamuyo. Allah n'atakuddiza ddala tabaraka wa ta'ala. Kati eddiini mugikuume, ebisigadde byonna leka bigenda osigaza obusiraamu. Yatugamba ow'ekitiibwa Allah mu Qur'an, wala tamutunna illa wa antum muslimun, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Mukuume eddiini bi'awni llahi tabaraka wa ta'ala, kijja kubayambako. Edarusu yaffe tubeera twogera ku bufumbo, si bwe kiri? Tugenda kumalayo ensonga zaffe esatu ezasigala ku nsonga 15 omukyala zakola n'abeera ng'ali azaamanyiza bbaawe. Kituufu ffe twakkiriza nti katugira tuyita sayidi eno kubanga obwetaavu gye buli ate nnyo. Bwe wabaayo bakadde baffe abawalimu abateegasseeko ku ngeri y'okuyamba ku bafumbo bannaffe batereere batereeze okwebazibwa kwabwe kubeera kwa mwanguka, abantu bayambibwe, kubanga wallahi abantu bali bubi ku sayidi y'obufumbo. Ensonga yaffe esooka ey'olwaleero, naye nga ku nsonga 15 ya 13 egamba asukutu ala munkarati zawji fi nafsihi au fi baitihi. Omukyala waali ayina bbaawe, mukitegedda mu Luganda, naye nga bbawo omukyala oyo akola munkaraati, akola ebintu ebitamwa mu ddiini, ebintu ebitakkirizibwa mu ddiini. Omukyala n'asirika nga tagamba ku bbaawe nti munnange kino mu mateeka g'obusiraamu tekikkirizibwa. Kiba kitegeeza kyabo Luganda nti obuvunaanyizibwa obw'okubuuliragana n'obw'okuyambagana ewaka ku nsonga z'eddiini n'ez'edduniya si bwa mwami yekka, wabula n'omukyala asobola okuyamba ku mwami we. Mutegedda mu Luganda. Kati omukyala senga asirika n'alaba bbaawe ng'ayina ebikyamu byakola, mukyala n'asirikira ddala tamugambako, naga nti munange bo basajja ffe tuli bakyala. Ate naamugamba ki? Mukazi wattu n'asirika. Osisinkana abasajja abamu nga mmwe ababeerako ku mizikiti nojja omwe, kubanga wano mu mwezi nkimanyi nti abasajja abasinga obungi mu maka gammwe muli bamaseeka. Era bwe ŋŋamba nti gwe bayita seeka ewuwe wanika omukono, mwena muyinza okuwanika, kubanga abakyala bamanyi nti mubasinga kinene ku bikwatagana ku ddiini, kubanga mbeerawo omuzikiti nga musoma eddiini mugiwuliriza. Kati olunaku olumu osobola okukola ekikyamu, omukyala n'akiraba, asobola okuba nga yamanya ennamula yakyo mu ddiini tekkirizibwa. Omukyala n'akulaba ng'okola ekikolwa omulundi n'okola ekikolwa ogwokubiri, n'asirika n'atagamba nti owange kino ekikolwa kikyamu. Bw'asirika abeera kulyazaamanyiza, bw'asirika abeera kulyazaamanyiza. Asukutu ala munkarati zawji fi nafsihi. Munkar esobola okuba nga eri ku musajja yennyini nga yayina agayisa agavundu gakola, naye ng'omukyala bw'agalaba tafaayo, asirika busirisi. Au fi baitihi, oba munkar ng'omusajja agireese butereevu mu nnyumba ye. Musajja n'okeereja n'oleeta musiki gye bali abasajja, n'akuŋŋaanya ebintu ebitakkirizwa mu ddiini n'abikwata n'abissa mu nnyumba, ng'omukyala akimanyi tebikkirizibwa, tebikkirizibwa, naye n'atayamba ku bbaawe. Omukyala ayogere akweti munnange kino kyokola kikyamu, kino ekireeteddwa mu nnyumba kikyamu. Omukyala bw'asirika n'atayogera abeera alyazaamanyiza bbaawe, kubanga nabbi yagamba Allah yagamba mu Qur'an, wa khulqa al-insanu da'ifa, omuntu yakolwanga munafu. Musajja osobola okuba nga olina ensonga gy'onafuyemu,
naye ate omukyala nga Allah muwadde amaanyi kuyo bwakulaba ng'oyenje busoweddewo akugambe nti munnange oseeredde ensobi musobole okubeera nga mutereera kubanga amaka gano gemulaba abooluganda ganyuma nnyo nga galimu eddiini nga galimu okuwa amateeka g'eddiini ekitiibwa omusajja agawa ekitiibwa wakadhalika n'omukyala kati assukutu ala munkarati zawji fi nafsihi au fi baitihi wa adamu munasahatihi n'omukyalo obutafaayo kubeera ng'abuulirira bbaawe kubeera ng'awabula bbaawe kitegeeza nti n'omukyala alina haqqi ey'okugamba bbaawe nti munnange wano nga tewagenze bulungi naye eriyo obusajja obusiiwufu bw'empisa wallahi nga tekakkiriza era kamuga nti oli mukazi wano ku kyalo tewali atakimanyi kati ombuulirira ngaani oŋŋambako ngaani kati bambi omukyala naye kyakola ng'asirikira ddala nga weedibaga n'amakango ogadibaga kakati omukyala senga asirika n'atabuulirira bbaawe kiba kitegeeza nti amulyaza amaanyiza wa amruhu bilma'rufi wa nahayuhu anil munkari omukyala senga asirika n'atalagira bbaawe empisa nnungi nakubeera ng'amuziiza empisa embi omukyalo oyo abeera akoze obulyaza amaanyi ku musajja pointi yo banne mugitegedde bulungi omukyalo okusirika asukutu ala munkarati azawji omukyalo okusirikira munkarati ebikyamu ebikolwa bbaawe fi nafsihi ekikyamu ekyo kisobola kubanga kiri ku musajja ye yennyini au fi baitihi obanga kiri mu nnyumba ye nga kiri mu nnyumba wa adamu munasahatihi n'omukyalo omutabuulirira ku bbaawe kumuwabula n'alaba nga bbaawe alalambaladde agenze awabye n'atamugamba nti munnange komawotereze munnange wano ogenze wala wa amruhu bilma'rufi wa nahyuhu anil munkari n'abeera nga tamulagira bulungi kumuziyiza bubi ekikolwa ekyo kikyamu omukyala kyabeera akoze era abeera alyaza amaanyisa omusajja naye baganda bange mbakubiriza mugguleewo ebifuba byammwe bibeere byanjulukufu eri bakyala bammwe omukyala abeere nga kwegamba ayinawo akaaganya wasobola okugambira nti mudala eno nsobi mukitegera mu luganda kubanga akumanyi buli lwoggalawo akalyango konna akasobola okuyambako omukyalo okukwatula okukulaga ensobi yo kiba kitegeeza nti ojja kuwangaala n'ensobi ng'akuli okumpi yali badde akuyambako takuyambye otambule ng'oli muswavu n'amaka go ogaggyemu ekitiibwa naye senga omukyalo omukkiriza n'akugambako n'akuwabula gwetegereza Umar bun Abdul Aziz radiyallahu anhu bwe yawasa mukyala we ekigambo kino kyogera bulijjo bwe yawasa mukyala we olunaku lwamutuuse waka nga tebannaba kuyingira mu ijiraati zonna sigadde za bufumbo baatuulako ng'abantu abatandisa obulamu obupya obwababiri omukyala n'abaako byasaba Umar bun Abdul Aziz mukitegera mu luganda bwe yamala obimusaba n'amugamba nti nange nkusabayo ayina bye yamugamba nkusaba ombuulire bino wammanga nkusaba ombuulire ekyoyagala ombulire nekyotayagala ombuulire emikwano gyo n'ekitali mikwano gyo bwe yamala omukyala n'amugamba ti nange nkusaba ompeeyo kimu mukitegera mu luganda nkusaba ompeeyo kimu n'amugamba nti oyagala ki yamusaba bibiri omukyala n'amugamba nti nkusaba okkirizenga bwe naabanga ndabye ekitagenze bulungi nkigambe n'amugamba nti faddal oli free okubeera ng'oŋŋamba ekitagenze bulungi naye nga kkiriza okugambwako omukyala mukulembeze w'abasiraamu mu nsi yonna musajja wa kitiibwa radiyallahu anhu wa arda musajja wa kitiibwa kkiriza omukyala wamugambeko nti budala wano obeera ng'otereezaamu naye eriyo abasajja batagambwako abuuza omukyala nti watandika ddi okummanyira okutuuka kwekyo wagenda okulaba nga abantu bonna bali mu nsigo olina okuŋŋambako
n'alyoka afukumukawo ebigambo ng'alina ng'omuguwa eddalu. Siriikirirako omukyala agambe naawe oli muntu osobola okutereeza osobola obutatereeza bw'aba mugambyeko aba akuyambe. Kati omukyala senga asirika byonna n'abiraba n'atakunyega n'atakuwabula nti munnange wano wabye n'atakulagira ku mpisa nnungi kuziiza mbi ekikolwa ekyo kyabeera akoze omukyala abeera akulyazaamaanyiza. Kaakati sheekha atugamba nti era ashaddu zulman min hadhihi tilka zawja allati tu'inu zawjiha ala almunkarat wa tahuthuhu alayhi. Yagamba nti obulyazaamaanyi obusinga okubeera obwa waggulu ng'oggyeko omukyala okusirika n'atawabula bbaawe ku munkaraati z'abeera akoze, n'atamubuulirira n'atamuwabula n'atamulagira kukola bulungi kuleka bubi. Wa ashaddu zulma, obulyazaamaanyi obusinga okubeera obunene min hadhihi tilka zawja allati tu'inu zawjiha ala almunkarat, ye mukyala ayamba ku bbaawe okukola ebikyamu. Omukyala waali naye nga yayamba ku bbaawe okukola ebikyamu. Ate ekyo kyekisinga kiri kubadde kusirika n'atawabula musajja, omusajja n'akola ebikyamu ng'omukyala alaba n'atayogera, naye ate omukyala okuyamba ku bbaawe okukola ebikyamu nabeera nga tahuthuhu alayhi, ng'omukyala yakubiriza bbaawe. Kyakulabirako namanyako omusiraamu omu yajja n'asa omukyala Akikiwale. Bakikiwale mubalinayo ewamu waka Ayubu Yakubu Akikiwale tewamanyi betumuli ba mu kibuga wano lulimi lwa kibuga. Omusiraamu ajja wasa Akikiwale. Kakati omanyife bwe tubeera ku ddiini tubeera nga bannamalungu nga bannabyalo. Omuntu bw'obeera ku ddiini yaffe neyaffe ey'emizikiti kujja kusaala kudda waka kola adhikaari enkya mande kusiiba kusoma Qur'an adhikaarizo, ebintu bingi ebikuyitako nga tobimanyi. Bannange si bwe kiri, ebintu bingi ebikuyitako nga tobimanyi. Wallahi kyova olaba nga ffe abantu batuyita bannabyalo, abamu bagamba n'ogamba nti ng'ani afumbirwa oyo tamanyi nansi bwetambula. Ekyokulabirako nze nali bulijjo manyitirako Edube musambi wa mupiira, nze bwe nali manyi. Kakati ng'olyanga ati aa oyo musajja muyimbi mukugu babeere yombazungu eyo, naye ati kati nanga ati gwe watandika ddi okumanya nti musambi wa mupiira tyati nze bwe nali ndowooza. Kati ebaayo abantu nga bamanyi ebintu ebitambula mukitegera mu Luganda. Kakati omusajja Allah ayinza okukugerera nga gw'oli ku bulamu bwaffe bwa muzikiti, kuva ku mudaala gwo kujja ku muzikiti, kusaala, kusoma darusu, kusoma ku Qur'an, kuleeta adhikaari, ebintu bingi by'obeera tomanyi. Kubanga waliwo abantu abali wano nga bamanyi ebintu bingi ebitambula mu nsi. Amanyi abayimbi ab'omutendero gw'ensi yonna, abo bamanyi. Amanyi simanyi bano abawano Olupawulo Kafeero, simanyi baani abo bagundi abo bakamiliyoni, bonna ng'akola atya bwe bali abantu bwe bati. Kati bamusisinkana gwe omusajja atamanyi ebyo naye kakati gwobeera munnamalungu nga ye Akikiwale. Mukitegere kigambo ekyo. Kati omusiraamu ajja Allah amugerera wasa Akikiwale, ali ku bulamu bwaffe bwa muzikiti, diini nga ewiki bwe yagwako nga mga negondi obulamu bwo butambuza otya? Kamuga nti nga bwondaba mbutambuza bwoti bw'owangaala nti ye togendako ne mu kiraabu. Ani akubiriza kiraabu? Mukyala. Kamuga nti ati kiraabu okolayo ki? Omuntu agendako mu kiraabu neyeeyagalako n'alya ku bulamu. Namuga nti kiraabu zibeerawa n'omusajja atutamanyi nayo. Omukyala agenda omubulira nga kumbi buli wali kiraabu yakola atya? Namuga nti eyo sigendayo. Omukyala yamukwata mpola khalas, kale tugendeyo lumu lwokka. Ng'omusiraamu tagenda muganda wange
ekiseera kyayitawo ng'omusajja yennyini yabanja omukyala ogenda luddawa mukira kyala mugaa nti sisobodde tugende naawe mukirabu bakola kutema mazina. Omukyala oyo bwe yali badde asirise n'atagaana bbaawe genda mu kiraabu ng'omusajja abadde agenda kyali badde kibi, naye ate ekisinza okuba ekibi kwe kubeera ng'amusenzesenze kukakana ng'omusajja ali luddawa ng'ali mu kiraabu. Musazi w'amazina eyali omusajja ow'omuzikiti abeera mu duruusu, abeera mu kusoma Qur'an, yagenda okufundikira ng'obulamu abusitudde abutadde luddawa mu kiraabu. Ekikolwa ekyo omukyala kyabeera akoze abaakoze bubi, abaakoze bubi. Atugamba Sheikh si kyekyokka nti watalihu alaihi biha, omusajja oyo omukyala oyo nabeera ng'apeeka bbaawe abeere ng'akola munkari nabeera nga mupeeka agikole, aba mulyazamanyiza. Kisuubirwa kuba kitya abooluganda, omusajja singa obadde olina omukyala, kibadde kisuubirwa omusajja okuyamba ku mukyala ku kutya Allah tabaraka wa taala, n'omukyala okuyamba ku mwami ku kutya Allah tabaraka wa taala. Obwo bwe bufumbo obubeeramu omukisa obuyimiridde ku Qur'an ne sunna za Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam. Naye obufumbo obulimu omufumbo okukubiriza mufumbo munne okukola ebikolwa Allah byaganda tabaraka wa taala, asobola okuba omusajja oba omukyala Allah kyakola jalla jalaaluhu ng'ajjamu baraka, ng'ajjamu omukisa, nga muwangaala bwe muti omufumbo takyali mukisa, nga muzaala abaana nga basinkana embeera eyo, nga mufaafaganwa, mugenda okutuuka okufa okuva mu nsi nga temulina wadde abaana bagenda okuteeka emikono waggulu nga basaba Allah tabaraka wa taala abeere nga abasaasira. Wa ashuddu dhulmuha linafsiha wa zawjiha wa auladiha, naudhu billah. Kati obulyaza amaanyi bwe butyo buba bugenze wala eri omukyala yennyini n'eri bbaawe, wakadhalika n'abaana. Amakulu okuwumbawumba ensonga eno abooluganda nti omukyala senga asirika n'agaanira ddala okuwabula bbaawe ng'amulaba akola ensobi n'atamugambako, n'agaana omulagira empisa ennungi, n'agaana omuziyiza empisa embi, n'atamuwabula, omukyala abeera alyazaamaanyiza omusajja. Naye ate obulyazaamaanyi obusingira ddala ye mukyala okukubiriza bbaawe, n'amusendasenda n'amusuula mbikolwa bya munkarat, agenda okufundikira ng'omukyala azikiriza bbaawe, n'omukyala ng'azikirira, wakadhalika n'abaana. Lidhalika ne tubeera nga tubasaba baganda baffe abasiraamu, nze wange bakimanyi, era nze mbagamba be wange nti gwe totya, gwe ŋŋamba kyonna kyolabe kitagenze bulungi, kubanga ndi muntu. Era nze wange bali free, omukyala owange ayogera nga tafa nayo bw'abawo ekitegeeze bulungi. Mwetegera buluganda, ogwo mulyango nagugulawo kubanga ndi muntu. Leero nsobola okutereeza ekyo nesitereeza, ŋŋamba mwe kennyini mwe basajja abaganda batugamba nti enswera ekwagala yekola etya, yekugwakugwa. Kati lwaki tuyagala mukyala bagambeko ng'osobezza omukyala agambeko? Waliwo omusiraamu omu yaliwawo, abakyala bagenzi basoma eddiini, mugenda nga basoma eddiini, omukyala agenda okulaba ng'ewaka waliyo obukendeevu, baabwe empala alinnyamu n'ennye, tasaala ku salaamu jamaa, muzikiti gw'abalinga kumpi, ebirevamwako obumwe. Omukyala ng'agamba nti la, ngenda kutandika okuyamba ku bba wange tukole eddiini. Ekyasooka nga mugataata w'abaana munange baatugamba abo wali mujuzi masjidi nti eswala y'omusajja ebeera mu muzikiti, genda osaale. Nawamugamba nti gundi ojjirira nkulaba oyagala kuŋŋamba nti ekyo gonsinga okukimanya. Namugamba nti naalibadde mmanyi nti senga okimanyi waalibadde okola otya? Nono tolina kundagira khalas. Kakati ng'amugamba nti munnange bazee wange, engoye zino nga zisusse okulinywamu, nga nti ogwo musango gwakubiri. Mutegedde ogwasoose kumugamba genda kusaala jamaa, mukitegedde buluganda.
kati okumugambako okugendeeza ku ngoye nti ogwo musango omukyala aziza musango. Kati omukyala abaana akukolera kigo omuntu omujega bwana, omukyala we yalina okuyamba ku ebyo, yalina okuyamba ku ebyo. Allah abakusaasidde ng'akuwadde ekyengera ky'omukyala, kubanga abasajja be bali nga balina abakyala nga talina kyasobola kumuyamba ku ddiini wadde ekitono bwe kiti, wadde abaana bazaala. Mukyala amugamba nti ekirevu, namugamba nti olabika ofuuse mutabuliiki, nze saakuwasanga mukuba omutabuliiki, nawasa musiraamu wa bulijjo, oyagala kuleeta butabuliiki mu nnyumba yange. Wallahi bagenda okufundikira nga amaka gakoze eki gafu. Naye ng'omukyala yali omutuufu, omukyala kiyakola ekyo kyeyali ateekeddwa okukola, kuyamba ku bbaawe atereeza eddiini, ng'era omusajja bwe yali yambye omukyala okutereeza eddiini naye yayombye buyombi. Kati nasigala n'obutamanya, nabeera nga tagenda kufuna mukyala asobola kumuyamba. Bw'ofuna ng'omukyala akuyambako, nagamba ekigambo nga kya ddiini oba nga kya mupisa nnungi, yongera okumwagala, yabeera munno. Abasajja batono abalina abakyala balinganga abo, wallahi si bangi, si bangi. Abasajja bangi abeerawo n'omukazi, ng'omukazi talina kagambo konna wadde akatono bwe kati kagamba omusajja, okugjako okuwaana ebikyamu bye. Ne bagambako mu biseera ebyedda eby'emizigo, abakyala abo obudde bwe bukyaba emizigo abo batakola, bakeera ku makya ne banyumya, buli omu n'anyumya kyamanyi, nga batandika okugeya emize gy'abasajja, nga batuuka ku mukyala anywa sigala, amini ku musajja anywa sigala. Bano bonna nga bamusajja bannanga anywa sigala awunya bubi, ne bwabeera sowulira bubi. Kati kwaliko omukyala ng'ayina bbaawe ng'anywa sigala, nga yasinga okusaakaanya. Bano ne baseka bamugaa nti ate gwe ng'owewanywa sigala, naga nti munnange ekituufu amunywa naye owetawunya bubi, owetakola atya? Kati oyo omukyala bw'atyo alowooza n'okulowooza nti sigala wa bbaawe ayina enjawulo kuwa abalala. Omusubidde nti ayinza okugamba bbaawe nti sigala mukyamu. Kati Allah bwakuyamba tabaraka wa taala n'akuwa omukyala akugambako abakuyambye, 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 gumiikiriza. Ensonga ey'okuna ey'14 leero nga yakumeka, tumala ensonga zaffe 15 buluganda insha Allahu taala, tugende emisomo emirala. Ey'ensonga etegerekese, omukyala obutagamba ku bbaawe ku munkaraati n'azisiriikirira abaali azaamanyiza. Omukyala okuyamba ku bbaawe okukola ebikyamu abeera muli azaamanyiza, amugambeko aleme muyamba kukola bikyamu, olwo omukyala lwana abeera atuukiriza ekirina okubeera ekituufu. Nsonga ye14 egamba nti wa min ashhari almunkarati allati tatasababu biha azawjatu ghaliban idkhalu alati llahawi walfasadi fi lbaiti. Epointi egamba nti ekimu ku bisinga okubeera ebyatiikirivu mu munkaraati ezo ezikolebwa abakyala, ezikolebwa abakyala, ye mukyala okuyingiza ebivuga alati llahu, ebivuga walfasadi, n'ebivuga ebyobwononefu n'abiyingiza mu nyumba y'omusajja. Kyala n'ateekako musiki mu nyumba y'omusajja. Allahu akbar walillahi alhamd. Musajja agenda okuyingira nga musiki ali mu nyumba avuga, n'omukyala ayimusa azina, azina asambagala ati mu nyumba yaki. Omusajja yenna alimu eddiini, ng'oggyeko abasajja abataliimu ddiini, tewali musajja akisiima ekyo, tewali musajja akisiima ekyo, taliyo. Kakati weewunye ennaku ezo omusiraamu yali ayina mukyala we. Abalokole kati balina obuzibu ewaka, bulwadde, omukyala anyumizaako mikwano ge, ennaku zo tulina abalwadde, abaana tebawona. Gamuga tofaayo, nja kusalira ku magezi. Budde bwakumakya ssaawa nga 3-4 babeera bali awo ng'aleese, ng'oli amuleetedde obukyala buli awo buyayeewo mu basumba, bazze kusabira nnyumba yaki ya musajja ono, nga bayingira omulundi ogwasooka. Omusajja teyamanyi. Kati Allah agera ndooza ku mulundi nga gwakusatu
omusajja agenda okudda ng'embeekuulo yokka eri mu nnyumba y'omusajja tegambi bayimba bazina abo baleese. Ekyo bwe kiba nga kinene kiba kitegeeza nti buli kyonna ekirimu ekivuga omukyalo okukikwata n'akireeta mu nnyumba y'omusajja abaana ne bazina. Abasajja tebabeerawo ewaka kati mwakedde ku makya kuvaayo nakedde ku makya kuvaayo ne tujja mu kibuga tujja kuddayo lwaggulu tugenda tukooye. Omuntu asinga okubeera n'abaana ebbanga eddene ye mukyala. Omukyala oyo buli lwaleka ebivuga ne bibeera mu nnyumba abaana ne bayiga ennyimba abaana ne bayiga okuzina wallahi ekikolwa ekyo kyabeera akoze abaali azaamanyiza omusajja amwononedde abaana yali badde amugambako nti munnange kino ekivuga kikyamu omusajja singa abaddewo netaliiwo. kati wa min ashhari almunkarat allati tatasabbabu biha almar'atu aw zawja idkhalu alati allaha walfasad. kyalo okuyingiza ebivuga tivi nalekako ennyimba nezivuga abaana ne bayiga ennyimba ne bayiga okuzina ne bayiga okuyimba bayigira mu nnyumba y'omusiraamu naye nga nnyabwe waali. Omukyalo oyo abaali azaamanyiza omusajja tamuyambyeko kubeera ng'akuuma ennyumba ye nga yakitiibwa nnyumba ya musajja musiraamu. Ennyumba y'omusajja omusiraamu n'abeera ng'agifudde ng'ebbaala amayumba gayitwako ag'abasajja abasiraamu ng'omukyala aleseeko tivi oba rediyo ng'ekuba nga toyinza kumanya nti wa musajja musiraamu. Omukyala aba ateekeddwa okubeera ng'akikyusaamu. Ekyokubiri wa irtidaau albisati almuharramatu laha wa libanaatihi, n'omukyala okwambala obugoye obutakkirizibwa mu mateeka ga busiraamu obwamuziizibwa n'atuuka n'okubwambaza abaana bawala b'omusajja omusiraamu abamuli azaamanyiza. Omukyala yenna buli lwayambala obubi n'ayambala obugoye obumulippa n'atambula mu kkubo, abasajja ne bamutunulako ne batunuulira ne balingiza ebifo ebyali badde ebya omusiraamu gundi. Kubanga bwewasa omukyala nga bwe mulina abeewammwe yenna eba hakkiyo gwolina okumutunula ku wano olingiza obuzizi nogira bwoti khalas hakkiyo. Naye omukyala buli lwayambala akagoye n'abeera nga kamulippye n'atandika okutambula n'atuuka n'okulabwako abasajja abatali ggwe mbwe amaaso gaabwe ne gawoomerwa. Bawoomerwa naki? Na mukyala wa gundi abaali azaamanyiza omusajja. Amazzi galina okuwoomerwa omukyala gamuwoomerwe ye bbaawe. Akaloboozi akagamba alina okuwoomerwa akaloboozi k'omukyala ateekeddwa kuba bbaawe. Naye abakyala batambula ne bagenda ibweru nga bambadde bubi tebakoma kwambala bubi ne bakerebeza obuloboozi eri abasajja ab'ebbali. Naye ate nga bwatuuka ewa bbaawe ayogera aboggola. Omusajja n'atanyumirwa byakwewunda Allah tabaraka wa taala bye yawunda n'omukyalo ono omusajja abeere ng'asanyusibwa. N'olwekyo insha allahu taala irtida al albisa almuharrama laha wa libanaatihi, omukyalo okwambala obugoye engoye omukyala zeyaziizibwa okwambala n'azifulumiramu n'abeera ng'azambaza n'abaana abawala abali ewaka. Ekikolwa kyabeera akoze abaali azaamanyiza omusajja. Omukyala abaasuubirwa bw'abanga agenda okufuluma n'alabwako omusajja agenda kulabwako abasajja abatali bbaawe ayambale insha allahu taala agumire omubiri gwe gwonna gwa musajja ono so si gwa abasajja basigadde. Ekyokusatu wasafaru ila biladi alfasadi warradhila. Wasafaru ila biladi alfasad warradhila, n'omukyalo okutambula n'agenda mu mawanga ago agajjudde obwononefu era agajjudde obunyomofu. Kyala n'atambula n'agenda eyo. Mwetegera abooluganda, kyala n'atambula n'agenda eyo. Agenda kuvaayo ng'akuŋŋaanyiza amayisa amavundu gakwata agaleete mu maka g'omusajja. Wallahi
agenda kuvaayo ng'ayiza amayisa amabi agakwata agaleeta agasiiga anakani maka g'omusajja. Kati asafaru omukyalo okutambula ila bilali lfasadi n'agenda eri ensenze ezirimu obwononefu waravila n'obunyomofu, ekikolwa kyabeera akoze kibeera kikolwa kikyamu nnyo. Ekyokuna wadukhulu suuqi bila mahramin, n'omukyalo okuyingira akatale nga talina muzira. Abaali azamanyiza omusajja mukiige baddugavu bannange, nze ebintu ebyewange mbigula mukitegeda buluganda, era nze ngenda bulungi awo mu katale muwino nendamuza kino nengula teekaawo kino engula teekaawo khalas nembitwale waka. Saagala bintu byakunyigiriza mukyala wange nga nti agenze mu katale kugula bintu. Sulaiman sibe kiri kola muzeyi wakyala muzeyi kakanda ali awo bamunyigiriza nakani hala genda obigule. Gwe kibeera nga omukyala oyo wabaddewo obuntu bwe yeetaaga okugula, imma muwerekereko, mutegedde muwerekereko, oba si kyo omuwe omuntu amuzira amuwerekereko agende naye. Kati omukyala ono okufuluma nabeera ng'ayingira mu katale bila mahramin, baawe teyategeddeko, talina muntu yenna amuzira. Ekikolwa ekyo kyabeera akoze abaali azamanyiza omusajja. Bagenda kutandika omugambo obubi ng'omusajja senga yalibadde abuulidde yalina kuwadde, obanga senga abadde alina omuntu omulala tebaali bumugambye naye n'agenda yekka nga agenda ku nnumbaati. Ekyo kikyamu omukyala kyabeera akoze, era baali azamanyiza omusajja. Ekigambo ekyokutaano ku poyinti eyo, walkhalwatu bisaiqi l ajnabi. Saiqu yani be bano badereeva bavuga taxi bavuga bodaboda. Masha Allah, omukyalo okweyawulira n'omuvuzi w'ekidduka ow'ebbali, n'omuvuzi w'ekidduka ow'ebbali, omukyala n'atuula mu wa boda bwati n'amugaziiramu. Sulaiman simanyi kiraba, bw'amala okugaziwa n'amukwata ne mu kiwato, bw'amala omukwata mu kiwato n'ateeka n'okutu ku mugongo gwa Sulaiman oyo. Khalas, kakati njagala ombuulire senga bwotyo bw'osiŋŋanye mukyalawo nga bwe bamutwala osigazeewusu. Ate kino mukiige bannange, abakazi abo bajja kutwonoonera abavuzi ba bodaboda bafu. Sheekh wange oba amuyitanga Muhyiddin, amanyiddwa atusomesanga e Sudan, emusajja mu Yaman, saba Allah amusaasire, lwamukazi akolera Yemen. Yasomesa madda gye bayita fiqhu al ibadat ne muamalat, twali bintu ebyo bya ibadat ebya udhu na kina wakati ludhu'i. N'atugambibwa Shafiiya kyebava bagamba nti omusajja bw'akwata ku mukyala afune udhu, kyebatunuulira batunulira nti omusajja yenna omulamu kasita akoonwako bw'ati omukyala ow'ebbali akyukako. Sheekhe n'atugamba kibw'obeera ngaawo nga bw'okoonwako omukyala ow'ebbali tokyukako, bw'omutwe gwo gubako ekikyamu, genda olabe omusawo akuyamba akola ate akujjanja. Waatu Sheekhe yatugamba. Naye ntunulira baganda baffe abavuga bodaboda ne mbasaasira ninga nti yabbi omusiraamu ono budde bugenda okuziba nga afaanana atya, akuyitako ng'atisse enkota nnamba ya mukazi amwezize mu bwatu n'avuga n'amuka, oba olyawo ngazize okubi, oba olyawo ng'atwala oli. Sulaiman, ekintu ekyo mukikola mutya okwongeza olunaku lulamba ng'abo bwobata bwotwala simanyi bwe muyita mu mbeera y'abooluganda. Saba Allah abasaasire era abanyweze ne fitina y'amaanyi gye musiibamu. Kati omukyala okweyawulira alkhalwatu bisaiqi l ajnabi, omukyala okweyawulira neddereeva ow'ebbali n'atuula mu tekisi n'aliraana bw'ati omusajja ono agivuga naye nga tamwinaako kakwate, n'atuula ku wa bodaboda n'amwesinga mu bwati tamwinaako kakwate konna. Budala bw'amusinkana nga yeerippye mu wa boda bwatyo awulira ng'ayisiddwa bubi, kyala n'abeera ng'ali azamanyiza omwana. Birina okukyukamu biawuni llahi tabaraka wataala. Tugamba sheekhe ng'afundikira wa ghairu dhalika n'ebirala
ebiringa ngendo eyensonga yakomi na nnya naye nga yakusatu leero. Nsonga esembayo talabu zawjati talaqa min zawjiha min ghairi sababin shar'i. Omukyalo okuva mu bbanga n'asaba bbaawe talaqa n'amugamba nti ntalaka njagala genda waffe, nga tewali nsonga erabwako mu mateeka ga Busiraamu. Omukyala aba ali azaamanyiza omusajja. Omukyala buli lwafumbirwa omusajja aba asuubiddwa okubeera omugumiikiriza n'okukkiriza okufeesinga emitawaana egijja. Kale senga Allah ageze tabaraka wa taala waba okyalemereddwa okulongoosa kuganye, kaakati awo abeere ng'akwata ekkuba eddala. Naye eriyo abakyala nga ye buli budde anoba engugu eri awo, buli budde ngenda nakugoowa dda ng'afuna lubuto. Mukitegeta mu Luganda ng'azaala omwana, olubuto alubeerako agenda, era olumala okuzaala nga ngenda nga ye ngenda takola atya. Omukyala atule waka atebenkere. Emitawaana gino egibagizza asala amagezi agakola ki? Allah gati wasulhu khairu, okulongoosa kye kisinga okubeera kirungi. Naye omukyala ava mu bbanga n'asaba omusajja ettalaka nga tewali nansonga yonna, musajja n'amuteeka ku bunkenke. Ekikolwa ekyo omukyala kyabeera akoze, abeera ali azaamanyiza omusajja, ateekeddwa okubeera ng'akyusaamu. Bi'awnillahi tabaraka wa taala, Allah tuwadde okusobola ne tubeera ng'ensonga zaffe 15 ziweddeyo. Teziweddeyo abo Luganda, ziweddeyo insha Allahu taala. Tukyagenda maaso n'omusomo guno, tukyali nagwo kubanga Allah lyamala nga atuwadde obulamu. Emulundi ogujja insha Allahu taala tugenda kutandika topic endala naye ng'eri fi dakhili azawaj au nikahi. Jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.